Mtabani wakagute maba mwongere chupa. Atuongere zitweet. My advice to General Museveni would be to take his son to rehab as soon as possible. Nandi wadda amagezi Mwami Museveni tukwata mutabani we amutwale mu ddwaliro bamukoleko, otherwise ajja kwongera nnyo okumulabisa. Naye ate ffe kitukolera kubanga kyongera okwanguya okugwa kwa Museveni. Mwami Beka mbuuzizza njogera ki ku kiragiro kya Mwami Muhoozi kye yatadde ku Twitter nti poliisi erina okulumba olukuŋŋaana lwonna oluvumirira oba olutakkiriziganya na bikolwa bya kitaawe oba ye oba famire ye. Era owa poliisi yenna ate abasibe ajja kufuna obuzibu. Ekyo nno kyongera okulaga obwononefu bw'ensi yaffe nti omuntu ali mu office esingayo okubeera eya waggulu mu magye gaffe, ate nga amagye kye kitongole oba institution yandibadde esinga okubeera ne discipline. The military is supposed to be the highest disciplined institution, but to see the top leader of the military okulaba omuntu akulembera amagye ng'avaayo nayogera bw'atyo ebigambo ebimenya amateeka. Singa Uganda ebadde kulemberwa amateeka ngira nsi etebenkedde, oyo yandibadde yagobeddwa dda ku bukulembeze bw'amagye, yandibadde yasibiddwa nadda. Naye kubanga Uganda teri mu mateeka, kubanga balowooza Mwami Museveni kitaabwe ye mateeka era bo bali waggulu w'amateeka, asobola okukola byonna oba okwogera byonna. Tekyewunyisa nti abadde nga awamba abantu n'abakolako bikolobero n'agenda bw'atyo. Naye ekyo kyongera tulaga wawe tuli. Kyamukisa mulungi ngera bwe nabagambye nti Omuganda agamba gambo bbi wa mwenge alisanga ku mwoyo. Nze nno kye nandi wadde amagezi Mwami Museveni tukwata mutabani we amutwale mu ddwaliro bamukoleko, otherwise ajja kwongera nnyo okumulabisa. Naye ate ffe kitukolera kubanga kyongera okwanguya okugwa kwa Museveni. Amawanga gonna agagudde, bannakyemalira bonna abagudde. Tunuulira Mobutu Sese Seko, tunuulira Saddam Hussein n'abalala. Ebikolobero by'abatabani baabwe byayamba nnyo okulaga amawanga ago ekigali munda, era byayanguya nnyo okugwa kw'abakitaabwe. So mutabani wakagute maba mwongere chupa, atuongere zitweet. Fena tumanyi nti ku ssente ezitekebwa mu byokwerinda oba ezigambo ezitekebwa mu byokwerinda, byokwerinda bisinga okutwala ssente z'omusolo mu budget. Naye ekyennaku nti poliisi yava ku mulimu gw'erina okukola ogw'okukuuma bannansi n'ebyabwe n'egyokunoonyereza ku buzi bw'emisango. Kati poliisi ezannya byabufuzi. Poliisi eringa armed wing eya NRM. Ensonga lwaki emisango mitono nnyo egyali ginoonyezebwako. Tewali in fact musango ogwa ttemu lya mmundu gwali gunoonyezeddwako ne gutuukirwa ku nfeete, kuviira ddala ku Bakaweesa, Bakigundu, Bakirumira n'abalala. Lwaki? Kubanga poliisi ya wano omulimu gwekola gwa kuzannya byabufuzi, si gwa kukola mulimu gwayo. Ate ebiseera bingi mwawulira Mwami Museveni nga bakatta Kaweesi bwe yagamba poliisi erimu kawuukumi. So kiteeberezebwa nti bennyini be benyigira mu erettemu kubanga be balina emmundu. In English, Sematemba Bwejire, you asked what I say about gun violence, but like I said, gun violence, no gun violence case, no murder case, no shooting case has been investigated to a logical conclusion ever since the shootings of Kirumira, Kaweesa and others. Why? Because our police has been reduced to playing politics other than doing its work. It's more like an armed wing or a coercive wing of the NRM. They do more politics than solving crime. And there's also
a strong belief that because they are the people with guns, then they are the ones that are carrying out all this gun violence. Because every once in a while, those killed are linked to either criticizing the regime or being against the regime or disagreement with those that disagree with the regime. You've seen many people coming out to cry. You saw one of the regime supporters, Ham, coming out when he had a disagreement with Museveni's son-in-law. He came out and said, I know I might get shot anytime, and he pointed to Museveni's son-in-law that he would be responsible. Maybe that's what saved him. So there's more to look at in that angle. Oyongedde n'obuuza nti 2025 tuyingidde kugenda kuba mwaka gwa byabufuzi n'ogamba ntunulira ntya embeera era Museveni mwepikira. Embeera y'okulonda bwesembedde 2025 mbadde nga nkiddiŋŋana nga nkunga bannayuganda bonna abalina endowooza eyagala okukyusa eggwanga benyigire mu bukulembeze. Abasobola okwesimbawo beesimbewo, abatayesimbyewo bawagire abo abeesimbyewo abakiikirira endowooza yaabwe. Era n'enkunga nnyo naddala abavubuka mwe bansomyeko, mwe banzikiriza mu nsi yange, mwe banyina obuwagizi, nyina abantu b'enkulembera. Bwe mutenyigira mu bukulembeze mujja kulemberwa abantu be munyooma. N'olw'ensonga eyo mubyenyigiremu. Bwe mutabenyigiramu temutandika kubuuza nti nga twafunye abakulembeze ababi abatatusaana. Nze Museveni mwewulira zajja yajja oba ye oba ani. Anyway, nze wendi ku lw'Abannayuganda naye sinzeka, tekiri ku Kyagulanyi. Bwe tuba nga tusobola okuba n'omuntu abikola tekirina buzibu. Naye ate nga bwe muba mulowooza nze njo bibakolera, nange wendi nalo. Nasoose mu luzungu ako nyina okadda mu luzungu. Yeah, Sematimba Bwejiri, you asked me about the electioneering that is happening next year 2025 and what I think about it, and you also asked if I would be willing to take on Museveni again. I've encouraged people of Uganda, especially young people, to get involved in the politics of their country. All of you that have good thoughts and good intentions for your country, get involved in the politics of your country. You, the young people that are educated and qualified, you, the seniors, the professionals that are educated and qualified, if you don't get involved in politics, then you're going to be governed by your inferiors. So get involved. Muleme tuwoleza na tukabirira. Whether I am ready and willing to take on Museveni, ask him, is he ready to accept defeat? For me, whenever and wherever there's a role for me in this fight for freedom, it's my humble submission that I'm available. Mayanja, you asked about the so-called factions in political parties, particularly in NUP. Mayanja, we don't have any factions in our party. No, we don't. Don't allow anybody to masquerade as if it's a faction of NUP. No, they are not. We've seen some pretenders that wanted our cards and we denied them the cards. And now, 5 years later, they are coming and saying they are ending their cooperation with NUP. We've never cooperated with you, my man. So please, totwe sibako. Secondly, we also have those that went to parliament or to other offices courtesy of the NUP card. But they sold out to the regime. And the regime is using them to project us as if we have factions in NUP. No, we don't have factions. There are even others who were senior leaders in the NUP, but they got involved in corruption. And we came out very clearly to disassociate
ourselves with them. And since then, they have been the symbol of corruption, and they are proud to associate with the corrupt regime. Now, those people cannot be representative of NUP, and whenever they show up, don't allow them misrepresenting us. They are not NUP, and they are not factions in NUP. We don't have factions. There is only one national unity platform. Abanafe abagenda nga besoma nti biwayi bya NUP byakutse ku NUP banayite bamubakiriza kubalimba. Wali abo abamu abayagala okwesimbirawo ku kadi zaffe emyaka 5 egiyise naye ne tutabawa kadi zaffe kubanga twali tetubesiga. Naye kati bajja bagamba bava mu NUP tembakiriza balimba. Abalala yes bagenda mu parliament oba mu offices endala nga bagendedde ku ticket ya NUP naye bwe batuuka eyo Mwami Museveni n'abagula n'abagamba mu mbere nga bali mu NUP ne mu kyononere munda. Kyamukisa mulungi twabalabukirira era ne tugamba ensi amazima. So tembakiriza kubalimba nti kino kiwayi kya NUP. NUP teri mu biwayi, NUP eriemu naye abo betwali tutesiga, abo betwazuula nti baali bakolera mulabe, abo bebagula twavaayo ne tubabulira amazima nti abo si bannaffe era tembakiriza kubalimba nti abo kiwayi kyaffe si kiwayi kyaffe. National Unity Platform eri emu era akabonere kaffe manvuuli. Temukiriza abantu bonna banakigwanyiza kubalimba tiba NUP si ba NUP. Baker, you asked me about Muhoozi's careless talk, more particularly about his recent statement that police should shut down any events that are purported to be critical of either his father or him or his family. Well, to see a person that is occupying the highest office in our military making such a reckless and immoral statement, if Uganda was a functional state, that person would have been dismissed, would have been forced to resign as soon as he made that statement. He should even be court-martialed because that is illegal. But in Uganda, Museveni thinks he's the law. His son thinks he's above the law. They all think the law is under them. That's why he can say all that nonsense and goes scot-free. That is where we are. That is Uganda under Museveni. I mean, if Uganda has a justice system, if Uganda is under the rule of law, then anybody that commits a crime should be apprehended and prosecuted. But for the son of General Museveni, just because he's son of the president and head of the military, to take his drink and give any careless order, I think it's another sign of not only a failed state, but a rotten state. My advice to General Museveni would be to take his son to rehab as soon as possible. Kino kanchide mu Luganda nti Mwami Baker mbuuziza njogera ki ku kiragiro kya Mwami Muhoozi kye yatadde ku Twitter nti poliisi erina okulumba olukuŋŋaana lwonna oluvumirira oba olutakkiriziganya na bikolwa bya kitaawe oba ye oba famire ye, era owa poliisi yenna ate abasibe ajja kufuna obuzibu. Ekyo nno kyongera okulaga obwononefu bw'ensi yaffe nti omuntu ali mu office esingayo okubeera eya waggulu mu magye gaffe, ate nga amagye kye kitongole oba institution yandibadde esinga okubeera ne discipline. The military is supposed to be the highest disciplined institution, but to see the top leader of the military, okulaba omuntu akulembera amagye ng'avaayo nayogera bw'atyo ebigambo ebimenya amateeka. Singa Uganda ebadde kulemberwa amateeka
ngiransi etebenkedde oyo yandibadde yagobeddwa dda ku bukulembeze bw'amagye, yandibadde yasibiddwa nadda, naye kubanga Uganda teri mu mateeka, kubanga balowooza mu M7 kitaabwe ye mateeka era bo bali waggulu w'amateeka, asobola okukola byonna oba okwogera byonna. Tekyewunyisa nti abadde nga awamba abantu n'abakolako bikolobero n'agenda bw'atyo, naye ekyo kyongere tulaga wawe tuli. Kyamukisa mulungi ngera bwe nabagambye nti Omuganda agamba gambo bbi wa mwenge alisanga ku mwoyo. Nze nno kye nandi wadde amagezi mu M7 okwata mutabani we amutwale mu ddwaliro bamukoleko, otherwise ajja kwongera nnyo okumulabisa. Naye ate ffe kitukolera kubanga kyongera okwanguya okugwa kwa Museveni. Amawanga gonna agagudde, bannakyemalira bonna abagudde. Tunuulira Mobutu Sese Seko, tunuulira Saddam Hussein n'abalala. Ebikolobero by'abatabani baabwe byayamba nnyo okulaga amawanga ago ekigali munda, era byayanguya nnyo okugwa kw'abakitaabwe. So mutabani wa Kagutema bamwongere chupa atwongere zitwite. Waliwo mbuziza Baker asked that would I advise those comrades that refuse to plead guilty to the flimsy charges, do I advise them to plead guilty? No. I don't advise any prisoner to accept a crime they did not commit, because that would be a permanent mark, nasty mark on their record. But I understand those that plead guilty, because prison is not a comfortable place. Ambuzoba mpagira ababasigala mukomera abagana okukkiriza ebisango basobola batamba wagira abakiriza ebisango ebyo bye batazza. Nedda, si wagira muntu yenna ataza musango kugukkiriza kuboba wetaddeko maaka. Eno regime eyagala gojiyambe weseeko musango baberenga abatakwatira bwerere. Si wagira muntu yenna kwesalira musango gwatazza. Naye ate sivumirira muntu yenna anyigirizibwa n'amenyeko omugongo n'agamba kale kamale gakkiriza nsobola okuva mukomera nga Olivia Rutayi. N'olw'ensonga eyo okwokusalawo, era Baganda abafu bali mukomera buli we tubakyalira tubajjukiza nti okwokusalawo kwabwe ffe tubawagira era tuyimirira nabo mu buli mbeera. Naddala abo abasigala ku mulamwa tumanyi nti waliwo abavaayo ne babagula ne babooza obwongo ne babasiruwaza ne bafuuka ekyenneena. Naye ffe ba political prisoners baffe tuyimirira nabo mu buli mbeera, mu buli kusalawo kuba abakoze. Okay, yes, sir. Thank you.